embere ne ziwebera so abato li wakali akubira wo inenge jogera mwenda enja wule wuli na bakazi ne side ya bakazi ne side ya bachala nabo bamukubira simu aina mukwano gwe mwami ya mukubide enjogere chukamu olezo otagala kunyiza nto kwata mwagala yes nenge lija ne mutabukale mulwana okusegera bintu bingi nnyo ebirwanya abantu era kyemmanyi ndoza era mujja tukolako research mulabe kiki ekirwanya abantu kiki ebisinga obwa obatabula nakyo kikola ki bakisalira amagezi kubanga tekinyuma ate bantu kubanga weekuumye obulwadde oleme okulwaza oleme okufa aye n'ofa n'ofa omuggo okusegeera omukyala akubye omuggo ofudde tuwagwa omukubye omuggo n'afa nga tabaddeyo okumya COVID-19 so tuwabaawo nti ebintu ebijeeta abantu bira okutabuka biri awo enjala ekuluma tola akawunga omukazi byanywa tobitegeera oba omusajja byanywa omukazi tabitegeera bivaamu nga mutabuse bwavu kati enjala yetulwanya kati ndoonya ebbanga lyomaze kati ewaka ngaobudde bukyali ebbanga lyomaze nga ewakoddayo ngaobudde bukyali olaba sente zakameeza ziwalekangayo zezo zimala okukosiranamukazi aba akimanyi nti akameeza kakyukamu akabadde ako omutwalo kadda ku ttaano embeera beyongera okujira n'enyigirizibwa ne kadda ku ssatu beyongera kunyigirizibwa ne kadda ku lukumi ebyo gambye nti abantu abamu kati omuntu abantu ennyama bajagala naye omuntu agulayo okukootayo ennyama n'agikalirya n'agisiba bwati kati nolaki neyeewuulwa famire n'agituuza bulungi buli muntu n'awunya ku nnyama eyo n'olya ekijanjaalo n'owunya ku nnyama n'olya ekijanjaalo n'ogumira okwo okutegeera sijasi okunyiza kawooka ennyama okakuzazaako engu nosaye ekijanjaalo banga alidde ennyama nenga yeyembeera gye tulimu olunaku olw'enkya lebadde lwabakozi naye tetujja ddoogerako pulezidenti ajja kwogera